eby'obulamu babitwala nga bikulu naye ate buli kiseera naga nti ekyo kirwadde kyange nja kugira mbeera nakyo ekyo kyange kwegamba neyeemanyiza ekirwadde naye mwensaba mwekubireko mwasitukiddemu ne mujja batujjanjabe naye ate baleme kulongoosa enkovu ate tugende ku lutalo lwa Mukenenya nga tolufuddeeko ate okwewala ebiragalalagala ebyo naddala abavubuka bitwonoonye. Koleddwa ku ddwaliro lya St. Joseph's Hospital e Wakiso mu ssaza Busiro era nga twaganye ne bannaffe okuva e Canada ne Australia ne America nga ttiimu y'abasawo 25 omuli ba plastic surgeons abakugu mu kulongoosa enkovu eya buli kika omuli abannansi abakola mu theatre ne bannansi abagaba obujjanjabi bwa bulijjo ne badoctors ab'enjawulo. Olusiisira luno lugendereddwamu okulaba nga tuleeta obujjanjabi obw'ekikugu eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Obujjanjabi buno bwetaaga okulongoosa okw'ekikugu okutali nnyo wano mu Uganda era abantu bangi bali eyo essuubi ly'abaggwamu. Ne maaso mo gyalabidde wala okulaba nga twanaganya bannamikago bano okulaba nti nno bajja okutuwa obujjanjabi bino obw'ekikugu obutalina n'abakugu mu ggwanga lino okulaba nga bajja nga bakola ku bantu be ku bwereere. And they have a lot of bone contractures and cleft lip and palate patients. Many of them are difficult patients to take care of, and we're very excited. I must compliment my connection with Dr. Magaga, Dr. Robinson, and with communications with that and our team, we've been able to come here to help the children of Uganda. We have done a lot of